Disitulikiti ye Kamuli yamanyiddwa ennyo olw'okulima ebikajjo banyi bagamba nti buli katale kabi lwekafa abalimi bonna bafiirizibwa okusobola okusalira ekizibu kino amagezi abalimi bangi batandise okulima ekirime ekyasoya bano be tukyalidde kubategeeza ng'embeera weekyusa okuva bwe baali mu biseera nga batunuulidde ekirime kya bikajjo kyokka nga tebasobola bulungi okufuna ebyokulya n'ensimbi zibabeezaawo n'okulabirira obulungi amaka gaabwe 40 ku 10 embeera ekyuseemu abantu bazimba ennyumba eziri permanent nga mulabye abantu baguza ente abaana bali ku musomero abaana obwana obwali nga bulwala endwadde ez'obutalya bulungi nga bulakinga poten kati bwana bulungi tebukyali bukozimba bana abayambibwako ekitongo kya sikawa global 2000 mu kafeebwa kyo owokujja abantu mu bwavu okulwanyisa enjala n'okutumula embeera y'abantu mu bitundu okuli kiyunga buyuka mu kisozi buziiko kitayunja n'ebirala abalamudde basanze abalimi okuli ruth musimami saala mutesi n'ekironde steven bonna banyonyide embeera gye balimi tabasiimye abayambako mukola omulimu guno bana ti nga wolima soya ensawo endala eya soya oyagaana ng'oguzeemu ensawo edda aduuma ediwera eisatu n'okusoba nze musasaka wanfunyemu okuzimba ennyumba yange n'okusomesa abaana bange n'okubeera n'obulamu obulungi era musasaka wanafunamu ggaali enjawulo weeri wali nga nfunamu katono naye kati nfuna kingi bakubiriza banna abanateeka mukole basomeseddwa okweyinula okulima soya nabasobola okwekulakulanya nga nkubiriza nti abakyala abali wansi nga tebataddeyo kukola okukola nimwe muli okola ki omulimisa mu kitundu kino matini ngo byanyinda emirimu gye bakola mu matobo n'omuli okubasomesa ku nnima ey'omulembe okubafunira obutale n'ebirala endima ey'omulembe enkungula ey'omulembe ate bwe bamala okukungula ne byeyongera then ne tubasomesa engeri gye bakola ki bye babitwala mu butale sefumanyizo finocent yakusakidde gwe nkulaakwede tv gafuna